from music ne mu constituents ezo singa mu rwanirira industry ne terera and you know yeah play that part collectively. Okay, Grace Nakimera abagamba bebamukuba bebali babaita bacha abapanga abaluka diru Katinti okulaba nti afuna oli omuyimbi Grace omuchala bamuita namawa Shamim namawa ya yeah. So olunaku lwali tumunonyezaako nge yakuba pasi bino byona bigenda maso. What is he thinking about? What is happening? Yeah, na atu nyonyola kunsongezo. Ndoze nembozi kanji walikere. Wetu na atandi kiloruna kwa Ranger. Florence is going to be coming up thereafter. Then biku kujunaja batu egatako. Tuina maulire gafe Gambuuze. Na Ageesigika kusawa nya. Gambuuze kasawa emu. Ageesigika gengena bila kusawa nya. So ne programs hafe nyingi nyo. Zota ina kusubwa. Wekumile ku BBS Telefina. Snow paint. Yetu take home center. Wamune mnafe anyamba zabamu yita Ages Collection. Let's link up tomorrow. Tubagala nyo. Yeah. Yes, walimu mwenye nalabia kwa maulile. Eche chintu amazima katonda mungu. Si chimungu. I don't wish it on anybody. Sina mtu kwenali. Ni wawedanga kie. But mukama ayambe family sigale wamu. Because family is very important. Eh? Okubeera nga bali wamu kuza abaana baabwe kyona kyona ekiba kigenda maaso kiba kijja kugwa naye musigale nga muliki as a unit nga muli wamu ate nga temwawukane kyona kyona ekyetaaga okugira mutule muteese tewabaawo kinza ggaana nze Shami mumanyi mukwano gwange kuba mumanyi ebbanga ddene ate nsuubira nti ayina engeri gy'asobola okuhandolinga ekintu kino kitereere. Ngenda namuteramu essaala kuba Katonda yafuga ebintu bino nti ate naddala maka woba okulembeza Katonda mukama kwatirako nnyo I really pray for her because it's not a good thing. Si kirungi oba ensonga nti kale abantu bayinza okuyingira mu relationship naye nga relationship bagiyingiddemu oba lwa olusi butaala olusi nga teyegendereza muntu gwa connectinze naye. But it is very important. Nera bachala mbabulira n'abami mbabulira. Tikalenze of course, chirungi no twala time. No tegero omuntu gu. I know so muna kwatanga na ye kiki ekimusanyusa, kiki kyayagala. Nawe kenyini n'omanya nti omusajja tayagala kino. N'ogezaako n'omanya nti onookikola onookola onoomusanyusa okumubererawo nti togenda kukola kyatayagala. Naye oyinza ogamba akambere naye n'ate nga nawe osiba omunyiza. Kati bingi naye nga kitugezeeko okulaba nti otegedde omuntu gw'okonekitinze naye n'okusaba Katonda akulembere obufumbo bwamwe. Katonda bw'aba taliiwo of course omulabe yabeerawo ate ekiba kijjo ogaokimanyi basa ngeme by the way kyali wange talina tabu ne Judith Babiri I think she sings well though I haven't met her. No actually nze nalokoka byange Yesu yampita ku lwange. Neda chine chintu, it's a personal journey. Nchibuo loko katolo kukanga pasta, tolo kukanga mtu. Loko kabiyo, ne Katonda woko. Vane nsonga zo mwenga, ochitekela ne connection yo ne Katonda. Ntidala mazimolusi ne pasta ne waberanga, ne entaloze za alwana. Making a sure ate entaloze te na wetoziruana.